Kiranga cha agara abawa mbegwanga bachite. Jebuvuddeko ebibiina ebivuganya gavumenti ebiwerako nga muno mulimu Forum for Democratic Change, Social Democratic Party, Conservative Party, JEMA, n'ebiwayinga DP Block ne UPC kuliwa Peter Mukidi wa Lubiri, bano basalawo okulonda Dr. Kanokiza Besigye okulembera ekisinde kye People's Front for Transition. Nga bwe bagamba nti emiti emito gye giggumiza ekibira, bamusaayi muto okuva mu bibiina bino nabo beekozeemu ekisinde kye batumye Red Card Swarm, era nga kano Dr. Kizza Besigye akitongozza. Twegatte tulumbe, twegatte. Oluvanyuma batongozza olukiiko olubaddeko okubaganya ebirowoozo ku Uganda ey'enkya gye baagala mu byobufuzi, ebyenfuna, ebyobulamu n'enkolagana ya buli muntu. Graduates are, you know, man working as house girls. PhD holders, master degree holders are in Oman, Saudi Arabia, Qatar, Dubai, working as squatters just to get 900 Ugandan shillings. Omwana nga omaze okuzaala, amaze okuzaala amazima ddala, ogenda muzi otya mu kiraasi atuule ne banne? Agenda, how can you convince me nti ddayo kale mu kiraasi otuule? Kati ogere ku mwana atunda masiki essaawa zino, ogenda mu convincing otya nti kati sente ziveeko tuddeyo mu kiraasi osome? Tekisoboka. Kati agenda kuba ategeera sente nga zaayagala. Ebisomesebwa mu ggwanga muno, we need an immediate curriculum review. There is what we call the subject specialization. Students are being taught from nursery up to senior four the same things over and over again. Akulira ekisinde kye People's Front for Transition, Dr. Kanokiza Besigye agamba nti kikulu okulaba nga bamusaayi muto bavuddeyo okulwanira eddembe lyabwe, era n'agamba nti ku baana basatu be tulaba omu abeera yakona. The crisis of failure to thrive, that Ugandans cannot thrive, it starts in infancy. That today, after all these many years of independence, one of every three children is stunted. You are the lucky ones that have emerged out of stunting. Ono agamba nti mu kiseera kino waliwo ekizibu ky'ebbula ly'amagezi mu ggwanga. Ugandan schools have been also closed the longest on earth. And yet we were already in a crisis of knowledge. Wano wagambidde nti essuubi ly'okukyusa eggwanga kati liri mu bamusaayi muto, era n'abasaba okweggyamu okutya ate bekkiririzeemu. Bwe tuba baakumuwangula, tulina kumuwangula nga twesibye bbiri. Era kyekitegeeza kwesiba ebbiri nti olubuto olusibe luleme kkubanja, lusibe osonge. Bw'oli wangula olirya n'esigalawo. Bamusaayi muto okuva mu bibiina by'obufuzi ebivuganya gavumenti olunaku olwaleero bavudde ne beegatta ku kisinde kya kano Dr. Kizza Besigye ekimanyiddwa nga People's Front for Transition, era nga kino ekyabwe bakitumye The Red Card Swarm oba omweya gw'enjuki. Kano Dr. Kizza Besigye abakubirizza okweggyamu okutya okutuukiriza ebiruubirirwa byabwe. Simon Chris Makanga, CTV, Enjuba egoloobye.